Ono omusajja gwenkuleetedde ayitibwa Ali Mawale, era kigambibwa nti nno yatera okwata amasimu ga Bobi Wine bw'abanga ali bize nnyo. Bw'obanga oyagala okkubira Bobi Wine n'otamufuna, ebiseera ebisinga Ali Mawale y'ayinza okukuddamu oba okukubira, asobole okumanya ensonga lwaki okubira Bobi Wine, then information ajiwe Bobi Wine. Olunaku olwaleero azze munyiivu nnyo nga bw'okiwulira, era nga munyiivu eri Eddy Kenzo ku bigambo byonna obwedda byayogera, era agambye nti nno Eddy Kenzo alimbye nnyo nnyo nga bw'okiwulira, era musajja mubi nnyo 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 nga bw'okiwulira. Odiyo yo obutagiddamu not because yakuzalawa naye omusajja ku kyamasimu gekyo nkyogera kunze mumanyi kukyemmanyi ku kyamasimu asobola ommala ennaku bbiri nga talina simu ye. Ekyokubiri, abaali mubaddeko naye kloza musobolwa nga mutambula mulina gye mulaga, mukyala we nakkubira essimu n'agamba jajaali baŋŋambye ggooli ne Bobi Wine mumpeeko nkuba essimu ze tazikwata oba essimu ze teziriiko. Kati bw'abanga babi asobola okunoonya Bobi ng'amuyita mu bantu balala. Kenzo gwani, tuba tunoonya omusajja oyo nga mwagalira ddala. Mwenna mwenna abaliko muno mukimanyi, dikireta maaka ekyo kyenjogerako okimanyi, ng'omusajja oyo omwagala ne bakugamba ku makya yakedde nga Devi amuvuga kubira Devi, n'okubira Devi ne bagamba aa Devi ate amutaddewo eka mwokya taine manager John, n'okubira manager John aga ate namutadde ate yakati mulese ne basennyonyi bagenda ne Lewis bana gye balaga n'omunoonya olunaku lulamba nga buli omu agenza akola kyavaawo. Kati ensonga sisuubira nti eyinza okuvaako omuntu okunyiiga, kyekisookera ddala tonjamuseke mukimanye buli muntu yenna abeere wa mazima. Eddy Kenzo saagala olowooze nti oli wa kitalo okusinga ne Bobi. Ayinza okukubira Bobi nga mugamba nti omwana mulwadde, ayinza omukubira nti waliwo ekizibu ewaka, ayinza omukubira nga alina kyamugamba ekiri very urgent naye amunoonya n'agamba jajjaali mpa ku Bobi baŋŋaye eggooli naye, era n'okaluga nti Bobi babi akwagala wuuno tegedde bulungi nnyo. Oba n'omugamba nti aa ate nange wetwavudde awo nze bandese wano naye kati kubira ku gundi. Kati ddala mutuufu bw'oba wanyiigira ekyo nsaba Allah akusaasire. Ekyo kimu, ekyo nkimaze zaaga kirwako ekinyawo kitegeere mwena mumanye. Omusajja sendi nadde mulaba n'agamba nawe example ya Patrick n'omugabo n'obwo ine Bobi Wine omumpaako n'amugamba wa nange nze kennyini ndwawo okwogera naye maaso ku maaso naye oli agenda kwesimbawo ku MP nasaba Allah amuyiseemu. Ekinamu kitegere bulungi ku kya Bobi Wine yenna gwe yali aweereza message n'atakuddamu oba n'atakukubira nkusaba, ekyo nsaba okimusonyiwe ku lwange. Ekyokubiri, naffe kennyini omuntu akukubira n'akunoonya ewiiki nnamba naye ate omusajja ago tuteekateeka okuba nga agenda mu State House really mumwagala nti Ssebo Kenzo akukubire akwatirewo nga ne Bobi asobola omunoonya olunaku lulamba nga bamugamba yali ne gundi ne gundi agenze ne looya gundi ate yagenze gundi ate ekyokubiri omusajja oyo asoma, mukimanyi nti omusajja oyo asoma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kenzo ekyo nkutadde muganda wange. Ekirala, Eddy Kenzo bwabadde oyogera yesterday njogera ku yekaka odyoko konka maze ebyo birimu byonna biri wakatiiwo naye ne Allah. Kyokubiri, mwewale nnyo okwogera ku bintu tali bituufu ku bantu, eri emisango Allah gy'atagenda kuyingiramu. Nsaba banne mushyalinge, eri emisango Allah gy'atagenda kuyingiramu wa illa ng'ogusolovinze n'oyo gwaguzzaako. Ekiddako, Eddy Kenzo wagambye nti Bobi Wine honorable Kyagulanyi Ssentamu gwe wasooka okugamba nti ogenda genda mu State House ekyo sikinaako bwino, era kyo gwe oba okyogedde awogaba mazima kubanga gw'omanyi gw'ayogera nabo. N'ogamba nti yakuwagira era waba asobola ovaayo ajja ayogere embunno nti yakusemba genda mu State House awoteekawo question mark mwena ngenda kudda waawo. Kati nkulage nti nno ago byogera si mazima, okyogedde bulungi. Ekyokubiri wayogedde n'ogamba nti wali shocked nnyo
omanyi njagala yomba muogere ebintu muganda eroni nkulabye mida nkulabye banne bulimu je naliko namakula nkwai bulimu je naliko bananga socialinga sharinga wagambye boti Kenzo njagala oyogere ebintu nga byamazima te kyokubiri temwerimbika nnyo mu busiramu ngomanyi byogenda okukola tebifaana byoyogera mbega yiridde temuzanyisa busiramu temuzanyisa Qur'ani mugireke Kenzo wagambye boti nti abadde oli Dubai wali oli Dubai wali ova mu America mbaseera bidde mu mitawana gya Kenzo mu mitawana gya Sheikh Muzata nawe ngoyera ne mitawana gya family yo gyesagala kubanga nkuzzaayo muganda wange n'ogamba nti bwatuuka Dubai waweereza Bobi Wine message mu ifo kya Bobi Wine okuddamu inze yakuddamu kati kankutereza omuganda wange abantu walesawo erinnya lyange walyogedde mu bintu bibiri ng'oyina kyoyagala okulengeza bw'oyagala balengere nti eriyo ali Mawale ekyokubiri walyogedde mu ngeri y'okubanga ozalawa munonsonyiwa bwemana kifunye bubi who is ali Mawale bwenna okwogera naye ayogere ne Bobi Wine ate anzirire aye tugende muganda kankujjukizeemu ekintu kino amanga ebintu bibiri nabyo bimala lumu ekya State House byonna byenjogera emba nnimba essimu gye nnina wano 11 eyokubiri eri +27 60 33 53 999 sobola okunkubirako yenna awakanya kyenjogerako wagambye yakuwagira ekyokubiri n'oyogera ku kya airport ng'oli Dubai bino kambi kujukize Kenzo nakola live ojijukira mwena mujijukira nga mpakanya wali ogamba Sheikh Nuhu Muzata akwetondere nyenchu wakanya nyokuba bubi nyonyonyao namalo kukubye okukuba wampereza ka audio nga mukutisatiza okajukira bulungi nkaina nyenkugamba nange binakudamu nyenkugamba kitu kirotangako tosobola kuntisatiza mwana wa tata obijukira twayomba ntubantirira ne tudda ku page emu omusajja Bobi Wine golaga ntakuwabudde golaga ntakufuddeeko oyina embeera gye watandise okuyingiramu ey'abaana bano abakulya ku bamunyaabwe ne bataata bamamis boy daddy's girl oba abaana bebaagala yagala ennyo ebyo binuuna engala ebyo ebiri waka ebyo nga byagala nnyo ebyo nga nimba muzanya nga muzanya by'abaana bato ne bw'omukoona ku kigere agenda wannyina bankubye omutima ebyana bimanya ebyo kati embeera muganda yange yatuuseemu Kenzo omusajja Bobi Wine yankubira naŋŋamba ali embeera egenda wakati w'abantu aba babiri bonna bantu baffe Sheikh Nuhu Muzata ne Eddy Kenzo naye nkimanyi nti oli mukwano nnyo gwa Sheikh Nuhu Muzata byenjogera wemba nnimba muganda wange olwaddembe okubigamba nti nno innimba otegere bulungi nnyo n'ogamba naŋŋamba mbadde nkusaba nti ye oyogereko ne Sheikh Nuhu Muzata mpulya bulungi nnyo oyogereko ne Kenzo kuba Kenzo yengezezzaako okubanga njogera naye nimbadde nkusaba bw'omala okwogera ne Sheikh Nuhu Muzata kubanga nange nayogeddeko naye osobole okuteekawo embeera wakati w'abantu abo basatu mpulya bulungi nnyo banange kwendi bangambye nti siriiko waliwo ngambye nti nvuddeko simanyi oba nvuddeko oba kwendi nenze ndaba kwendi mbagamba nti na nenjogera ne Kenzo gwe nga tumaze okuyomba twasooka kuyomba nganda yange ojali bungi nnyo bwe twamala okuyomba tumaze okukkaanya nayogera naawe kati nyalage nti ali Mawale ajirawa ku airport eri gyayogeddeko nga tuogerezeganya abantu bana inze igwe His Excellency Bobi Wine ne Sheikh Nuhu Muzata nga kitwagala ki
Walota dewo nyembera abo tutuke jindi bagenzo shimuzata batadde wo muchere ngatwagala ki ti abantu kibasubira kibere kirala omusajja nagenda ne basisinkana ne bogera ne bogeje okutereza embera ogenda okudde Uganda kubanga of course otalolo ne shehinu muzata singalo yagadduka ali kwenda dukwata tirwandi kunyumide muganda wange tegera bulungi sonyo banne sati otegera bulungi nnyo netuogerezanya byali ebironga bina kati ngenda kujja ku kiro cha state house ononzo nyo muganda wange kubanga kino kyali kya rujjudde era wakera kumakya n'ogenda yo mu rujjudde nga bwe kyali wakwate simu n'oyogera n'omukulembeze n'omugamba state house e COVID tegede bulungi nze kennyini byonna byenjogera bwe mba nnimba njagala oveyo gavumenti nnimba n'oŋŋamba nti ali okimanyi badde omukyala bw'ati gwe sijja kwogera mannya ge yakukubidde gwe yakubidde Kenzo bwe yagenza okujja bw'ati essimu n'agikwasa omukulembeze w'eggwanga n'ofuna okutya ate mu kutya n'obeera excited njogera mazima twasooka ne tuwummuza ensonga ya Sheikh Nuhu Muzata ne tudda ku eyo omusajja na wallahi nagamba tukikola nye wagambi yakuwagira njagala ojjeyo obukakafu bwonna obulaga wayina enteekateeka egenda mu state house ng'ensi yonna temanyi bino byonjogera nze siri bya bufuzi sigenda kwesimbawo siina kyenkyagaza I'm very fine alhamdulillah ku byonna nze ndi alhamdulillah muganda wange nze ndi ne okuvaayo okwogera nze nnuma nnyo mukwano gwange okwayiriza mukwano gwange Bobi Wine mukwano gwange oli mukwano gwange ate oli mumuwayiriza toyogera mazima toyogera kyajja kiti ekye Dubai okubanga nze nali njogera naawe tokyogerako state house ogiyita kungulu yogera amazima ebintu nga bye byali byogere wa mazima ng'oyina enteekateeka ng'oyagala kuvaayo kiro ng'ensi temanyi oduke ku airport kiro bakutwale mu state house kiro oveeyo ekiro ekyo odde wakaweebake bwe wagaana ennyo wayogera ebigabo bino wammanga nabiwandiise ku Facebook yange nti oli wa radio osanga n'okutwala leema state house eri behind kyo ekisaponsalinga n'oyogera n'ogamba n'ekyokubiri n'ogamba nti nno oli wa radio muzate nnumba gyakulumbamu ayinza obanga ali sponsored by state house muganda wange njagala omanyi omusajja gwe bayita Sheikh n'omuzata eyo ensonga emu ebyo byogera bemankuwayiriza essimu yange enjiddamu eri plus 27603353999 nkubira essaawa zino yena yagala okunkubira omusajja yakwa advising ekintu eki muganda wange bwobanga osaze owatya watya ate omala okutya owulya ku ddoboozi bulijjo gy'olinda abantu abamu banna njagala muwulirize bino byenjogera we mannimba muganda wange Kenzo beba biganye ku nsi tusisinkana mu maaso ga Allah mbemanga nkuwayiriza yakugamba ebigambo bino wammanga conversation eyo nangiyina bwobulooza nti nnimba yonna njiyina bwe mba nnimba yonna njiyina sobola okugireeta anytime onooba ogyagalidde yonna njiyina naye owaayiriza omusajja n'olemerako n'ogamba Bobi siina kyakkola I have to go there entikatikatika zo zona zawedde neku yapooti bagende binenanga bwe byali nagamba muganda wange bwoba osazeewo okgenda naye weebereremu ekyo kijjukira bulungi era n'akujja nakukiri kiwali oyagala okutuuka n'akugamba totuuka ekiro tojja mu nkukutu gwali oyagala ogenda mu state house mu nkukutu nagamba togenda mu state house mu nkukutu kijja kitya okubanga gy'oyogera nange Kenzo okimanyi bulungi bw'oba totya nze ng'otya Allah ng'era osuubya ndoogera singana Allah biri na bitiriune ku nsi byatugenda bika ku duniya kuno bino bino betwekyanga nabyo bino bahindu bino betukola biki tuzimba bino tukola biki wayogedde zibiiki na biki byonna Kenzo tugenda kuzinga mu sandezi ate newewuunya okumanya n'okufa kuzibu mbusiraamu tondaba waneno ali nga nafudde
sikirizibwa kwata kutemu techikirizibwa mbusilamu kukwata kusente zange ne mungulire sandezi zibasuka satu mumugeno zingulia bajoeria ali ba ni bakatushabe bantu wenda bakuno ba ba kamala ba bani mumugeno okungulie sandezi kati bino nibe twechanga mubino nana tujimanye ntibigenda kukola kumacha bigwewo then tusingane ewa Allah. So njaga tuugina mazima nti conversation yafe ebikoka byali byabantu bana nga kitwagala ki oleme kutuka Uganda nga waliwo olutalo di wali otese kumanga wali tugenda duwangula talo obusiraamu ogenda duwangula otya ninkugamba sheikh n'omuzate bintu byakoledde ensi byakoledde obusiraamu Muganda nga Kenzo still young don't go there siraamu bajja kutira werere nabikugamba byonna nigamba Muganda nga ekyo kireke silambu vee koda muntalo ndala entalo ze dini za mawangezo ne government ezitya ni nkugama Muganda wangi tuogereza nyaganze ku point ya government ino na Mawale hata Mawale gwe manziramu yogena mazima yogena chinunga bechali Kenzo osimbula tukoze arrangement nga wayino okuva ku airport bova ku airport Kenzo wayino okutuuka ku airport okole gundi yonga wezwenye ogende wakawo omalokola conference yonga bezali mugende musinkane nga muli abantu aba nga mugobye mu nezi kamera bwimba nimba vayo nga temugenda kubera muzi kamera nga chimwagala ki bonna muli bagende okujja umazo okwegwa mbifuba byonna biwedde ngensi eteredde osimbula mu America tambula ujabu otuge kati uwoge na tutona waku vako nga tutona waku genda tutona waku vako nyonyi Bobi Wine ya ina meeting yari agena nangamba adi Kenza inzo kuwa wanatukire Dubai nge simu yange teriku ina meeting jengenda na yengu wega hili desikara ango communicating na ye wakendo ukulaba ya yugede mungiri yoku jiregerida tayogera nsonga lwaki nali wakati wabebo na tayogera nsonga lwaki nali wakati wawe bonna obega nti ngende okulabe Dubai ate ampadjali ate ali Mawale na zidi kirebo ni message ate ali Mawale yanziramu ate nze njogene ali Mawale ate ninga omusajja yangamba kino mbadiramu mbadde simu ekubye yangamba Bobi Wine yenyini ndi Kenzo anatukire Dubai esimu yange ino ezo kubanga teriko ngenda mu meeting papa ne please sigana yango communicating na ye enteka teka zigende maso Kenzo enteka teka zali wezi kino nchikudira munja aba kigambe tuka ku airport omale okumaliza mtawana ja airport ibo bantu wero kamzo yonana bichi na bichi gendo kule press conference bomala ogendo sisinkane Bobi Wine musinkane Sheikh n'omuzata mukole peaceful talk buli muntu ina yasubya munne mwetonirigane deni mudde mu public ngebintu biwedde omusajja amalo okungamba ekyo mugapa kusimu kwendi Kenzo bwatuuka e Dubai wasoka nowereza Bobi Wine message nola manga taliko nawo okimanyi bulungi teyaliko sigamba nti oba bugundi bagenda butiki no nudda jendi nongamba Bobi Wine nga tali kusimu ne nkugamba ebigambo bino amanga yangambye singo tuke Dubai nga cemetery iko tu communicating tubelenga fetuogereziganya uhutukira entebe unaona tubelenga tuogera buve entebe ogende waka ngai twagambye paka uno tukire waka aso usharinga sharinge Kenzo tuka ku airport nochikiza bulungi ena wona twayogera Kenzo ne nakuzoneza dako ne atoli matwada mu communicating nange tuluka ku airport nkuwa kusimuzo tunazizako nakubira Frank nokubira na so nokubira Batista yani bati oyo gundi muganda afo yani oyo manager na ngamba wakatuka no chali muno nengubira Frank nemuga please bobofu nye access gundi access yone etuka ku Kenzo mumpe njugena ye Kenzo ni tuogereza ne tukanye chintu chimu tigendo malize mitawana ajo bomalo ji maliriza bino kusingana bantu na bichina bichina bichi then mugenda kusingana ne Bobi Wine Kenzo osobola okundagayo message yonna nga Bobi Wine akirizo kuchima ku airport era bobo yogera ngo manyito genda kusinkana Allah jalla wa ala yachogerako ochina kwanga oze ochogera oze ocho bantemu kuba masimu bane mundeke oze ochogera ndi yali ayino kuchima ku airport nata kuchima twasanga obaloya wenno yogera ngo bali dereva.
Bali abana bali abebi ejo bibakuzanga baba CCT abana babebi galo bano munnange enteka teka iyo kusingana Sheikh no muzata no jiri nyamweze egere ojukira bulungi Kenzo no nakulwa dakore tukunonya no laganti ensonga wajikoze eki wajitadde.